Meya wa Nansana Municipality omukyala Regina Bakitte simu mativu ne sente ziba wibwa gavumenti okutambuza emirimu mu Nansana. Ono agamba nti akawumbi akamu n'ekitundu akabaweebwa tekamala era nga wano wasinzidde n'asaba gavumenti okwongera ku nsimbi eziweebwa munisipaali eno okutuuka waakiri ku buwumbi mukaaga. Right now Nansana nga municipality ku sente zebadde zirwa zote zimala era okujjako gavumenti naye edithinking okula nti Nansana engeri gye gijjamu sente nyingi erowooze n'okugyongeza ssente ve ku biliyoni emu n'ekitundu egiwa biliyoni nga mukaaga Ezenguuudo. Meeyo okwogera bino abadde mu lukiiko lw'embalirira olwetabiddwamu abakwatibwako ensonga ez'enjawulo era nga lwetabiddwamu abantu batono olw'okwerindwa ekirwadde kya COVID-19. State conference mulo government act erina okubaawo era meeya alina obyoganayizinga buli mwaka mwe tujja ebirowoozo ebigenda mu budget. Ogeza twagala gula greda mwetubijja twagala kola makubo ki mwetugajja. Ono ategeezezza nga mu myaka etaano bwe basobodde okuweereza abantu nga bakozesa ensimbi entono ezibaweebwa. Wabula agambye nti wakyaliwo obwetaavu n'okusoomoozebwa mu Nansana Municipality. Wadde tugezezzaako naye there's still a lot of demand. Tulina amasomero 9 naye era si olaba nti bastaff aba teachers balina we basula abamu bava wala batuuka leeti lwaki abaana tebaakolebwa. Ata ne bino bineze sente zine z'abakyala n'abavubuka bw'oyita mu community division zirabika abamu bawanga bibiina byabo n'ebyabavubuka n'abakyala nze sibiraba. Bakitte ayongeddeko nti si yavunaanyizibwa ku kukola buli luguudo mu Nansana nti waliwo ezirina okukolebwa gavumenti. Enguudo zonna sinze nzikola naye gwolina okulaba nti division nazo zikoze omulimu gwazo tuba waludege tebakoze waliwo emyala kati waliwo omwala ogwagwamu gwa kabogoza munnabweru. Waliwo omwala ogwaguddemu ewamala ogugatta wamala ku maganjo gwa division. Meeya kitegeeza meeya ye tasobola tayina amina binge meeya samuya tosobola nti ojja kukola ebya division okola ebya local council olina kukola byo bikugwanidde nange bwe mba mpise ku division mbanga omukise. Ono era asabye embalirira y'omwaka ogujja ebenga efaayo nnyo ku muntu wa wansi. Mu budget conference eno abantu ba wansi local community balina okuba nabo nga visa zitekebwa into consideration. Bana abaluka ebyangwe mu balaba abaluka obubira gye bali abaluka emikeeka abalimu obutiko tebalina market balima ennyaanya tebalina we bazitunda ate ng'abantu bali babeera frustrated. Ate ye boogere Steven nga yavunaanyizibwa ku mbeera z'abantu mu Ministry ya Housing and Urban Development yennyamidde olw'enteekateeka ya munisipaali etali ku mutindo nga wanakubiriza abavunaanyizibwa okukola ennyo. Tulaba enguudo ezimu zikoleddwa, tulaba abantu bazimbye, tulaba enkyukakyuka mu bizinensi n'ebiringa ebyo, naye bw'ogerageranya n'ebibuga ebirala bye tulabyeko mu Uganda wano n'ensi endala waliwo ebingi ebikyali mu kukolebwa. Ono era asabye bafisiko pulaana okuweereza abantu mu bwangu nga babawa pulaani eziri ku mutindo. Boogera akubirizza abasolooza emisolo okutuulako n'abo abagiwa basobole okuteesa ku nsonga ezibaluma. Okubira omulanga law enforcement unit nti tetukyakozesa nnyo nkola eri eya punitive actions ezitandikibwalayoba okumusibira mubbu wabula first dialogue baako n'enteeseganya n'abasuubuzi biki ebibaluma. Ono era alina obwesigwa mu tawuni Kirako omujja Francis byabagambi nti waakukola nnyo okulaba ng'akulaakulanya Nansana. Ye tawuni Kirako alina ensonga 10 z'agenda okuyitamu okulwanyisa ebizibu ebiri mu munisipaali y'e Nansana. On top of formulating the annual work plan, we are also starting the process of formulating the 5-year development plan. Olukiiko lwa budget conference lugendereddwamu okukubaganya ebirowoozo mu bantu ab'enjawulo nga bino byakuteekebwa mu mbalirira gye bagenda okuyisa omwaka ogujja. Anet Nakaibale y'abaddeyo ku Radio TV ya Masukkulumu.